Edwaliro lya Bugembe Health Center for lye limu ku malwaliro amanene mu disitulikiti ye Jinja okudda ku ddwaliro ekkulu erya Regional Referral Hospital. Lino limanyiddwa nnyo mu kuzaalisa abakyala nga kati lyatumibwa Bugembe Maternity Health Center. Sisita Sobi Monica akulira abazaalisa ku ddwaliro lino agamba nti ng'abasawo basanga okusomozebwa okw'amaanyi ku bakyala abakazaalirayo olw'ebyetaago ebiwerako baba batalina. Ng'oggyeko okubeera n'ekifo ekitono, Sisita Monica agamba tebazaalisa abakyala bali wakati w'ebibiri n'ebisatu buli mwezi wabula gavumenti Mama Kits ze basindikira mu buli myezi esatu ntono ddala kubanga ziri wakati w'ekikumi n'ebibiri nga zino ziggwawo mwezi gumu gw'okkolo ne basigala mu buzibu. Teziri ena kubanga Mama Kits tezifuna oluvannyuma lwa myezi esatu ate ng'omwezi ogumu tuzaaza abakyala between 100 and 120 and 150 that is the number of mothers we deliver per month. Ono awagiddwa amyuka akulira eddwaliro lino Magambo Josh agamba nti ebintu ebikozesebwa bitono ddala nga n'oluusi abakyala bakibateekako nti bazitunda ate nga bafuna ntono ddala. Oyinza okusanga nti emyezi ebiri esatu mugabye Mama Kits abazadde bafunye omulala n'ajja nga ziweddewo kati ekyo nekibeera nti tekireeta nkola nnungamu. Omulala wabanga yawulidde nti munne yafuna Mama Kits omulala n'ajja nga tafunye Mama Kits kireeta omuntu okulowooza ati oba nze tebandabye bubi nga kuddanga olw'abasawo. Asabye gavumenti okukozesa ebyava mu kubala abantu okwaliwo gye buvuddeko okusobola okuweereza ebintu ebimala ku malwaliro. Abamu ku bakyala abazadde abakozesa eddwaliro lino boogedde ku mbeera gye bazaaliramu gye bagamba tiyeetaaga okudduukirirwa. Mu bifo ebizaalirwamu embeera ti ya mulembe ino. Omukyala age yajja aviire mu kyalo oba aviirewa yatuukeyo bamukoba leeta kino leeta kino. Tuyina okwetegeeza nga Mother Kits oba ebintu omukyala byalina okuba nabyo ng'ali ku ky'okuzaala nga biri kuba nga waye mu butono ino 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 nga tibimala ki bakyala banene. Katubwira walawo tuuka ono ne transport yo bamaze bakola eddagala wazi. Era tuzi katwayidda batu transport nga tibadatwa ya mwezi mulala baji. Mujaye fumbire omeri yabaye eddagala batuyamba ifo twali ulesi. Ng'oggyeko kya Mama Kits alwadde bagamba nti eddagala tono ddala ate nga n'ebizimbe ebisinga eby'eddwaliro lino bimezeeko ebisuwa ebituuse okuyingira ne mu woodi. Ng'emu ku ngeri ey'okuyamba ku bannakazadde b'eggwanga ab'ettendekero lya Kampala University ettabi erya Jinja nga bali wamu n'ettendekero ly'abasawo erya Kyabazinga School of Clinical Officers badduukirira eddwaliro lya Bugembe n'ebikozesebwa omuli empiso Mama Kits ssaako n'ebintu ebirala ebyeyambisibwa mu ddwaliro. About the neurons, they are inside there. We have been on the Kampala University, the original School of Medical Officers. We are the Mama of the Abazali Maternity. The Sanyo Yamukundo, Nakorwari, Abasawa Sanyo, Parimutu Sanyo. Akulira ettendekero lya Kampala University Jinja Haji Edris Antale akubiriza abazaalisa abalala okwongera okudduukirira amalwaliro kuba gakyali bubi ddala. Waaliwo obwetaavu bungi era tukubiriza abo bonna abasigaddeyo. Ffe tuleeseeko Mama Kits entonotono tetusobodde kuleetera balwadde bonna naye naffe tukubiriza bannaffe abalala nabo bayambeko okulaba nti bamaama bano tubafunira ebintu ebyo. Ivan Lubega yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.